Tubaniriza ku Highfield Think Tank TV amawulire gagano omusomi kasoma Faruq of Uganda. Oluvanyuma lwa UNEB okufulumya ebyava mu bigezo eby'ekyomusanvu ebya 2022 olunaku lwa leero tugenda batuusaako amasomero agasinze mu ggwanga n'ennamba y'abaana abafunye obuna. Hillside Primary School ekira efunya ab'obuna 99. Homes Darling Day School Kampala efunya ab'obuna 46. Mother Manger Primary School ekira efunya ab'obuna 38. Homes Darling Primary School Gayaza efunya ab'obuna 35. Kasana Junior Masaka City efunya ab'obuna 28. El Shaddai Primary School Gulu City efunya ab'obuna 25. Lito Muheji Primary School Nansana efunya ab'obuna 23. Namugongo